Omuyimbi Lilian Mbabazi ono nno nga ye yali mukyala w'omugenzi amanyikiddwa nga Moses Radio newankubadde ng'omugenzi we yagenda okufiira bano baali tebakyabeera babiri. Ono avuddeyo n'ategeeza nti Radio yagenda okuva mu bulamu bw'ensi eno nga balina enteekateeka ez'okuddamu okwagalana era okubeera bombiriri. Era ono bwe yabadde wali ku kimanyikiddwa nga Tasca Multi Conversations, Lilian Mbabazi yategeezezza nti nga Moses Radio tannafa nga Februari 2018 yakomawo mu Uganda era nga baayogera ne bakkaanya okuddamu baagalane era basobole okubeera n'abaana baabwe kubanga Radio yali amaze n'okukola record label eyiye ng'eno n'emanyikiddwa nga Angel Music. Era Lilian yajjukira nti Progress yali etandise okutambula bulungi nga n'ennyumba yaabwe yali entebe yali egenda mu maaso n'okuzimbibwa era nga banyumya emboozi nnyingi nnyo n'omugenzi Moses Radio kubanga baali beeyagala era nga baali basazeewo baddemu baagalane babeere babiri newankubadde nga pulanizi zaabwe zaali disrupted kubanga Moses Radio yalangirirwa nti afudde okusinziira ku blood clot eyali gyeyali afunye wali mu bwongo bwe mu bbaala emu mu kibuga Entebbe. Era ono yategeezezza nti essaawa zino tali mulaavu era nga akkiriza nti ne waabeera nga wa kulaga interest oba nga waliyo omuntu amulinamu interest ayinza okufuna akaseera akazibu kubanga tannaba kuwona kuva mu process eyo. Era ono yategeezezza nti ng'omuntu eyali abaddeko mulaavu okuddamu okufuna laavu oba okufuna omuntu omutuufu kijja kujja mu bulamu bwe naye kijja kujja mpola mpola ate mu kapasiti ennene. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musiibe bulungi, mweraba.